Kamalirize n'akanyomero k'amagezi bakayita Darul Hikma, akasonda ka wisdom. Ngenda kwogerako ebigambo bisatu byokka. Ekigambo ekisooka, ow'amagezi omu yagamba alquwa alhaqiqiyya, kirimaanyi owannamaddala, huwa alladhi yathbutu ala alhaq, yasobola okusigala ku mazima ma alqudrati ala albatil, naye ng'abadde asobola okwegatta ku bukyamu. Oyo kirimaanyi asooka. Kirimaanyi owookubiri ye muntu alemera ku bwenkanya naye ng'abadde asobola okulyaza amaanya. Owookusatu ye musajja asonyiwa ate n'ayisa bulungi gw'asonyiye abadde asobola okumuyisa obubi n'okuwolola eggwanga. Oli mu kategori ki mu abo abasatu? Ako ke kasooka. Akookubiri, omusajja ow'amagezi omulala yagamba alamu shajara inda qat'iha, omuti we babeera nga bagutema, obulumi bwabwo obw'amaanyi nga bagutema, laisa bilfa'as, tekusinga kuba ku mbazzi ey'ekyuma, walakin bishajara almuallaqa bihi, gusinga kulumwa ne gamba guno omuyini gwe bawangamu. Oba muntegedde? Kubanga embazzi n'olubaawo byakula bulala, naye ekirumya omuti guli nti muti gunnange guno gwe bakozesezza ate guntemewo. Sallu ala nabi. Akasembayo, ow'amagezi omu yagamba laisa fi duniya shay'un nakhtalifu alayhi, eno edduniya bambogo gye balwanira tubeere bwe tuti, tewaliiwo kintu kyonna kyamakulu kye tusobola kulwanaganako n'okugamba nti nze oyo si kyetaaga. Kubanga shi'aru duniya, oluyimba olugenda okusigalawo nga luyimbibwa mu nsi mulumanyi? Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Ebigambo ebigenda okusigala nga byogerwa ku nsi nti buli muntu yenna waakuggwaawo, kitiibwa kya Allah kyekigenda okukola ki? Ate shi'arul akhira, ate ngombo y'oku akhira nga Allah amaze okugalaba buli muntu yenna amuwadde ekikye, khalidina fiha, buli muntu asigaleyo gy'akola ki? Wakul i'malu, bannange mukole, fasayara Allahu amalakum, Katonda wammwe ajja kulaba ki? Katonda ajja kulaba ki? Emirimu gyammwe era abasiime. Mbuga banzikirize nkome wano. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahil hamd. Ndowooza ebigambo bya dokita tebiddwamu, ffenna tubiwulidde era nga